Amanya gangenze waso Emmanuel muri mtami kono ya feje musinzira mwebale nyo akade ke mtu wano kubanga mtu goberera mbatumideko nyo nemba buzako muri mtia ntambula ne beef organic access building ku Lubaga Road a doctor akola ku nsonga zo kujanja bamujanja bya organic abasajja n'abachara mwe namugendeyo doctor abenga bakola ko kunamba esimu eri ku screen ku mukono ogwa kono obogira aba wale kigambo beef akaboneroke woboja enamba yesimu ya doctor ekindese sawa zina kaongezi gemauri lagenda ku na baga maguno mkutu tuwaguwayo Trust Media ne waswa Emma tuwajiwayo elimu mwenaje muli tuwatusa kama ule agawali chika gana muli ganaku elanga ga kubika nisama mzikirize okusinzira ku mbozi jenfunye eva mu Dubai enako zene Dubai tufuna nyo information ya abana bafude nisama okubabikira omukulu amanyiki duanga Ali Zimura gwentegedde konti abadde abera Dubai elanga yafude enako bili ezise emabega okusinzira ku information jenfuna okuva mu gwanga li Dubai mu kitundu kya Dubai omukulu ono Ali Zimura batugamba nti mukusoka amaze bbanga nga mulwadde mu ddwaliro okumala emyezi ebiri era mbu okusoka bamulongosa omutima wabula oluvannyuma yaddamu n'alwala Zimura baddamu okulwala okusinza ku mwolo jenfuna agavaayo bagenda okuddamu okumukebera ngambu ebibumba bye byali byasirira era ngambu yali yajjula amazzi mulubuto erabwe kityo yafude na kubiri mabega sono lecho nti okusinza ku information nyingi okufuna ekitala nti ekibumba kye kyalina okubanga kitekebwa kakatimba nga n'olubuto lwajjula amazzi omukama tyamusobisa kubanga asimatuka bujjanja byobo erabwe tunasobola okubanga afa Ali Zimura ono Dubai eno jabada kwasaganyiza emirimu gye era nga wetwogerera nti omulambo guli mu ddwaliro erimanyikiddwa nga erya Rashid Hospital Mochale era nga mikwano gye abali e Dubai eyo okusinzira bwe bangambye bangambye nti banoonya buyambi n'okusobola okubanga ate balaba engeri munnayuganda ono gy'asobola okubanga akomezebwawo amawulire g'okufa kw'abantu kwotwongedde ogabateerayo wabula enkoma obono gye bakomawo yekyasinze okubeera enzibu kubanga bakomawo mu mbeera kubanga balina okwesonera akasente so nkyo nsaba okubategeeza mwena mikwano gya Zimura Ali mwenaje musinzira era ddoboozi lye mugenda okuwulirawo lya mwana omuwala abadde mukwano gwa Zimura Ali yatuwadde information nga atugamba nti Zimura Ali bwati yasobodde okubanga faka tusobola tumala okuwulira omuwala ono nga atuwulira briefly ku ebyo byadde bikwatagana ne Zimura Ali mmanyi agange nze nansera okuwini nga ndi best friend wa Ali tubadde fenna ebbanga Ali abadde akolera Dubai Ali yasoka n'alwala ne bamulongosa omutima Ali n'addamu n'alwala bagenda okuddamu omukebera nga bagamba nti ebibumba byasiriira olubuto mbulwajjula nga lwetaaga okumusikamu amazzi ekibumba nga kyetaaga omusibako akatimba kale kwegamba ebintu nebibeera bizibu nnyo era Ali bwatyo yatugenzeeko n'atufaako ennaku bbiri emabega tubadde tugezaako okufuna buyambi mu eri yenna abasobodde naye alina ekitono ky'abeera asobodde otufunira Ali mzadde alina abaana basatu be yalese musajja wattu esawa ya kakati ng'ali mu ddwaliro lye bayita Rashid Hospital yeetaaga okujjayo ali mu mochare yaayo era nga twetaaga obuyambi tusobole okussa munaffe Bwe batyo agave Kampala galaga nti ate Zimura Ali alese abadde musajja mbula kalevu buvubuka abadde muto alese abaana basatu e Kampala era nga famire ye eri mukulajana ne mikwano gye giri mukulajana gisaba Zimura Ali asobole okubanga ate akomezebwawo okudda mu ggwanga lye Uganda asobole okubanga azika onondoza wakusatu kube n'akababikira nga gwe nasooka okubabikira yali mukulu Damba Fred oyo twamwogerako juzi wano era famire eri mu nteekateeka ezimukomyawo twongere okubanga tusaba essaala asobole okubanga nate akomezebwawo waliwo gwe nabagambako Stuart Kigozi Ssaalongo oyo yaliwo emutungo famire nagireeta mwagiraba ngeraajana ngera naye esaba buyambi kati ne Zimura Ali kye kimu kubeera n'abafamire nfunye contacts zaabwe nsobole okubanga mbatuukako ndabe embeera gye bali tujja twolobule tukyaleko mu famire ya Zimura Ali tulabe ku famire ye taata we baganda be n'abaliyo n'abaana be balese nambeera eri etya kyenyaga twogereko briefly nga tugatta ku mboozi y'okubanga tumaze okwogera ku kufa kwa Zimura okuva e Dubai era nsaasiddeko bannayuganda mwenna abali Dubai buli alina ensonga ey'okuyambako Zimura Ali n'okumuza make sure nti noonya ku famire mwogereko nayo obeeyogereko nammwe naye nga buli amanyi Zimura waali
buli amanyi abadde amanyi kuzimula sharing a story eno sharing ane munno mubulire nti munayuganda munnaffe Dubai afudde abanayuganda bafa bayitirivu nyo bafudde tetujja kuteekawo strings attached cause edini yatugamba nti okufa kubeerawo era omuntu asobola okufa essaawa yonna mu kaseera konna any person can die okusinzira okubulamu bwensi bubeera naye ekibuzo kiri nti bannayuganda abali mu kufiira mu mawanga nga Dubai kyensinza okuzuula kwe kubeera nti bannayuganda balaajana kwegamba munayuganda bwafa bannayuganda bannaffe ate be batoba okulabika nti bamuzza ekibuzo kino nkizza eri gavumenti n'ebitongole ebyenjawulo nti tukoze enteekateeka ky'okuzza abantu bano kubanga milioni za abiri ze basaba 15 12 ez'okuzza bagenzi of course ende nyingi naye ate ogenda okumaliza nga famiri ze zitoba n'okubanga zikomyawo abantu baazo nsaba bannayuganda gye muli n'abatutwala mwongere okuteekawo enteekateeka eneesobozesanga enteekateeka eneesobozesanga abantu baffe okusobola okubanga bakomezebwangawo mu Uganda kuba kati bw'ofiirwa omuntu ng'afiidde nga Dubai muganda wange wabeera okulya n'okukomba essowaani mu kuzza omulambo kubanga ebintu si byangu yadde n'akatono nga bwandibadde okisuubira ebintu bizibu nnyo nnyini ddala nga bw'okiwulira tebitambula bulungi wadde n'akatono so n'olwekyo kitalo nnyo ekyokubanga twongera okufiirwa abaana baffe abali eyo tusabe Katonda yongere okuterezaamu ebintu byongere okutera okufa tetusobola kujjawo kubanga kyatutonderwa abantu balina okufa naye ate munnange ekibuzo kiri nti omuntu afudde atya ebiseera ebisinga afiidde mu mbeera ki waliwo okufa nga naye afudde mu mativu oba waliwo okufa nga afudde mu nfa ematiza ekyo kikulu nnyo waliwo okufa ng'ofudirwa bulagajjavu waliwo okufa ng'ofudirwa mirimu egikumenya oba onfuna bulungi nnyo we shall take a deep state a deep time to look for this family batubulire omuntu oyo babadde bamuwuliza babadde bakimanyiko oba mulwadde abadde mu mbeera ki naye okusinza ku mwala gwe muwulidde waggulu awo atunyonnyodde nti zimula abadde mulwadde for 2 months abadde ku kitanda nga yalina ensonga z'omutima yalina bamala okumukebera omutima ogwo bakozeko guganye ne bamukebera nga yasirira ebibumba nga yajjula amazzi mu lubuto oba okitegeera ebimu byemu ku bintu ebiri sensitive ku mubiri gw'omuntu nti singa okeera ku makya n'oba nga olwadde ekibumba ebiseera ebisinga okuwona kuba kutono naye amidst that I'm just requesting let's create an avenue eneesobola okubanga eyambako bannaffe abeera bafudde okusobola okubanga bakomawo mu budde ennaku zino abadde emirambo gimaze ebbanga gikomezebwawo era gikomezebwawo famiri zaagyo obanga kiyambibwako bannayuganda bannaffe abasinzire Dubai n'abasinzire abeetolodde ne bannayuganda abalala gye babasinzidde be batola akasente okusooka nga tuzza emirambo gino ekibuzo kiri nti ekyo tulikikolako maddi bannayuganda bali kowa okutoola sanga sente zaabwe okuzza abagenzi bano kiki ekinaabangawo omugenzi Zimula Rashid Zibula Ali ali mu ddwaliro erya Rashid gye bagamba nti baagala bamuggyeyo alabike nti addakeeka nabagamba okuziika kya buwangwa famiry yandyagadde eziike ku muntu waayo n'aba afudde famiry watch list aziikibwenga ku butaka kikulu nnyo mu kalica yaffe ey'omubuganda okubanga omuntu aziikibwa ku kijja kikulu nnyo kikulu ddala omuntu asobola kubanga yafudde naye ekisinga okuluma famiry zino n'abazeeterudde kwe kubeera nti omuntu bw'afa n'alemu okuddizibwa ku butaka ekyo kiruma nnyo famiry nnyingi zengeze entambuliramu yonna okitegeera yonna baclaiminga ekintu kimu wakiri omwana tumuziike ka tumuziike so nsaba tuteekewo embeera esobola okuyambako ku famiry zino okusobola okubanga zizza abantu baazo obulamu butambule n'olwekyo kitalo nnyo ekya mikono gya Zimula bannayuganda mwena gye muli bambi munnamwe yafudde mugeze okubaka kye mukolawo n'enteekateeka nga ye mwegatta association zammwe ezemulimu ez'abannayuganda ebweru mulabe nti omugenzi ono addizibwa okwabwa obwe nze wa Semanuel.